Chi Honorable Timukulu Doctor, I mean, Engineer, how are you doing? Each and every time, and that is Madam Teacher Nambooze for you. Aline Acram agamba yali timu akiramu. Timu babusibe. Timu Kuluthum. Okusingira ddala kuba Madam Teacher. And never nae gundi amagula amaso. Inalinga. Bana. Intule zukone deka. Toko mraba. Olio mwana. Era nebo mulaba full figure gatandi somo buguma. Kuluthum full figure. Banagi. Ekaze eryo no. Obali ndoganamo. Erikwaga. Adino ngazi. Tuli ku Kuluthum. Tuli ku bad black yes. Nebo nali muita full figure. Gundi Kuluthum yafunye ebikonge emabega. Ate ebikonge ebyo kasita biyingira musango gonna. Nebo bawete ndokuwemula. Nekira bika kino kye kya tisiza mu buraka. Olaba storage tutaddeyo. Na buraka agamba. Au koko shuwa ya. Awa ya. That yogero oluzungu. Yukusonyo wadimi. That yukusonya sonyo wadimi. Cause I come back. Me to come back. Am I sure? Am I con? Am I? Not now. Chigezi. No. Nkuburi. Kozo ne yamutu wala mukomera. Agaigaru mutu wala mukomera. Mutu wala yo. Ya soka kuogira. Ochitagende. Kabidi yo. How koka amwai. Amwam. That. You send me. That you have given me the forgiveness. You've given me the forgiveness, yes. Yet I haven't seen any video. Ochitagende. Ejino video za Madam Teacher. Ziri behind the scene. Eda foku zifuna. Tuwa bidi debi fana. Boku joku jubu wafu. Tuwa bidi debi fana. So kakati. Gubo vayo na ugantu wa musonyi. Nge ino munda tukuraba. Wano. Obuze wa umajibola kaba ya kazi wa abadopu. Kuyi ingira Kuluthum. Kuluthum. Teri chidala. Yabadai notu vumira kila munu. Amuvuma. Gwe to inza kungamba. Ngeri jamu tuwala mkoti. To inza kungamba. Kuluthum mchalo mukakamu. Kuluthum yomu ku prominent figures ezisigira abaana abawala ekifaananyi mulungi era muyonjo mambotefu era muyonjo aina rugambo era mugezi muntu wange kambenga nono muntu wange kambenga nono obuzabuze dobozi lyange kandi anti era bwe tuyimbe voke lyange liyitabu kati yimba sipulano vocabulary yimba sipulano nyidaruto Tayomba, Taruana, Takuba Bantu, Tawaba Jogi, Tebalimu Sanga, Tawaba Yombisi, Muntu Wange, Kakati gobozanyira ku muntu kafero gwe yajjala ko oluyimba ne wankubadde teyaliwo ng'omuzannyirako. Kuluthum ono asigira ekifaananyi abaana abali mu ssomero nti omwana omuwala osobola okusoma n'otuuka ku levo zonna. Abantu ze batasubira. Ze wendala bideji badi burako rutayo lumulemi. Banamwandu. Banamwandu. Bade bagera kweyambula. Leka nkubulire. Era Kuluthum yaba kute kuna kaya bale. Mukakane. Mutaro njakululwa. Njakululwa. Tujarulwa na mungeri enunga mu. Fetuine bitabo. Abanene. Abanene tubaina. Chakula bila kocha amanyi ili guanga. Tosobola kuvola. Najo ni serious note. Omchalo no. Omugenzi. Yalika ina wa mutadeko. Tuidungu waka respect yako. Kubo omugenzi ya kula chamanyi nyo kuruwa nide guanga lino. By the way omugenzi ya teki. Kubo ya kule lukusara unagaka. Antwale Kuluthum inevi ntube ya mula bambu. Ojitegede. Ebitali mbalala.
mukumutwala na mu investingamu yes. Mukumu investingamu Kuluthum ono olwamala okusoma I think yali amazo funa masters yamala degree then nadako masters seka yayimirira busimbalala na gamba omukyalo wange muyivu munansasula ki mukwato muri mu kesisi emugumuwe government eno njifunye muki nagufuna osegera ate naye nagezaako performing obulungi to the expectations abantu ze bali bamusubira mu Kuluthum mwatambudde bulungi nnyo embeeraze obukakamu kuvira ddala lwe yatandika okuvayo mu limelight asize bulungi tulagira ddala ati abantu abasomye tetuyina kuwewa kitiibwa nza najja asobola okunti ogola n'ebitabo bya amanyi waje tuyise nga tutoba n'ebitabo oyo kiddamu nga tuyita ku mukutu gwa Megatron Acram olaba nnyo Megatron Acram tukumanyi nkumanyi omusango ono yaguyimidde mu nzogambe yaguwa va mu kutyoboza Kuluthum ekimala kima gwe mpaji sedduge ey'Obuganda gye twogerako wa ereetera Kuluthum okumutyoboola bwana alemerako nafe tugenda kulwana atenze Kuluthum nja mukubira kasimu mugambe Kuluthum okuma ekitiibwa kyo ono omwami wofe tugenda mukubave mawulire kuba afuse ekizibu bwavumye omukyala bwakola ki yenna bwayagala kamera era naddamu n'alemera mu badibulaka tugenda kumanya mpo bateseza ne badibulaka avume batobole omusajja w'abaana akukyawa asooka kuyisaayisa mu maaso nafuna yaba kuvuma kakati tunulanga kidole naye kwazimbira obusunafu n'obusungu kiringa palaso byabadde byali embu anonyo obusungu natali buka ni wanu nafirwa muganda wange nalumo obujiji era ali eni ya muganda nze naliyonga muganda wafa nafe tufiridwa abantu banji oshegedde soka katunu naye alinga atekawo embeera apangise je bavumo mukyala anonyo obusungu webunava so akira muva mawuli bavuma mukyala mbwa na batatukura bana ouli le bigambo ngebyo aba corporate people akuye corporate company wagenda era akati bana gwa ateno wandada mtu gena mukubwa olubuto lukalomu agejaberenga akugaberenga katongo simaindi volu gondi oyo bad black amanyino okunaba janaba ali ku mukyala omuyigirizo bulungi mukyala amanyente nete kateka yo mukyala banaki so bana kino kitu wacha kuyiga ki oba cha kulabira kochi akuberanga Nambooze yabude na gamba ye agenda kuyirimira ne Kuluthum so okulwanirira dembe lya abana abawala naddala abana abawala kubasigira ekifaananyi ekirungi ekyo muzinzi mugwanga wano bana bakyala ba Kuluthum ba madam teacher ba Winnie Chiza ba Miriam Matembe baino okulai kanti bawebwa ekitiibwa ekiteekeddwa okubaweebwa kinono kijja kuyambe muveyi mugambe ku bad black awemula nnyo banne awemula ayitiridde waliwo omuntu w'omugambirako naye nga mu abantu ab'ebitiibwa abandigize nammwe mubutise matama ono omwana ali kugwanga ali kugundi ku bantu ab'ebitiibwa abatyoboola wakati gwe bw'ova n'oyisaayisa mu bakyala bano be tulinamu ab'amaanyi amaaso olwo abatabiina bwe bagenda bakunamya bati kati gwe tebereza bad black ono omanyi full figure gwe namanyira mbyokuwemula munansonyi kyovola olulimi luyita amatama kati gaamulebera simpoka atunulanga akatulumi Simpo kembu ya muzala momo. Eyo na kana akave matugao muloko down. Mbufuru figa ya kako ze sanga. Te wakalaba? Ya ba na. Ukatata ke katata kamu seveni. Na iba na. Bada baba nyira. So furu figa ya gonda mukwena kuzimu. Tacha ina nyogu. Nenga zimu. That is madam teacher for you. Nambooze umubaka wa Omurungi. Omurungi. Alimba. Eranga kuziro musambu tano nya. Savu munya chenda musatu wabili mutano. Beba Shafik Property Services Uganda Limited. Bakubile kukativa ina wali itaka MPG. MPG kabasanda. Eranga polisi za waziri mutu ndo chisigula. Habila ngo bakubila koba ina poloti kumilioni tano. Milioni biri. Bakuwa nesauza seminti tano umarugula poloti edanga kuziru musambu tano mukaga tano mwenye avili mukaga ana musambu bebana fe ava ajikabo guzo msume wedua asangu wali jijarodi chitiguma akula kundua de strategiri kika ebziwe vye nja ulo ebye mfuna bulishimu umukisa wazingo simbe sirabana kubile ko right now abirenga akurungamia so bela kumegatu ntuvako surrender nyingi kweziri afrista
Tuina Kavini Kayanja yagaenti yakolimi ekivulu kya prochali ye. Ne bwana akolima. Badibula kataka kasantu ba musunyiye. Tovao tukumone story ndala nyinji fetuli wokuwa mauli.